Sawa ziweze munana eze msana. Musibye mtie yobana fabatu uliriza. Gano gema ulire kusibye sefe. Mwe yobu jaja. Nze Joshua Msasi zinsubuga. Obu nkenke bwe yongede mu bitundu bye kisasi mu Kampala. Obu motoka bu droni bwe yiridwa mbunji mu kitundu kino. Okuyola bavubuka basangidwa mu bukukuru. Abamu ku bavubuka abayoleddwa be babaliraanye ekifo wabadde ettemu abatamanya ng'amba bwe basasidde amasasi mu mmotoka ebaddemu Jeno Edward Katumba Wamala ne batta muwala we Brenda Natongo ne ddereeva wa Jeno Katumba ye Jeno Katumba n'abuuka n'ebisago mu kifuba ne ku mukono. Abamu ku bantu mu kitundu kino mu kiseera kino basazeewo beggalire mu nnyumba zaabwe okuwona okukwatibwa ab'ebyokwerinda abali mu ngoye eza bulijjo nga babagalidde ebisi. Mubunkenke buno namwandu w'omukuumi attiddwa atuuse mu kifo kino wakati mu miranga n'okwaziirana nga bw'asaba ab'ebyokwerinda bamunnyonnyola ekibaddewo nga beesigama ku kamera enkesi kubanga ku nguudo zonna obutemu buno we bubadde kuliko kamera enkesi poliisi ziyasaawo. Oluvannyuma ne bannamawulire bagobeddwa mu kifo wennyini wabadde obutujju buno ne bategeeza nti kaakano ebisigadde byaba byakwerinda ab'emawulire tebibakwatako. Ebyo nga tebinnabaawo munnamagye Jeno Edward Katumba Wamala nga yaakasimattuka ebyasa ebimukubiddwa batamanya ngamba ayogeddeko eri ab'omumaka ge ng'asinziira mu ddwaliro gyaddusiddwa nga biwala ttaka n'abagumya nti omusaayi ogubadde kumuvaamu omungi ddala abasawo baguyimiriza era waakutereera. Jeno Edward Katumba Wamala agambye nti ebisago by'amasasi byafunye biri ku mikono gyombi wabula n'ategeeza nti abalabe abatuuse n'okusaanyaawo muwala we n'omugoba we w'emmotoka mwabadde atambulira ku nkya kuno Katonda abalaba. I was survived, we have lost Brian. That's God's plan. She had nothing, she did nothing to this world. But the bad guys have died. And God has given me a second chance. Amen, Daddy. Amen. I thought so. Don't worry, I don't have bad injuries. Only the arms, but I'll be fine. Okay, I'm with the doctors and the doctors. Eribadde w'enkya leero mu bitundu by'ekisasi omufiiridde muwala we n'omugoba wa mmotoka. Jeno Edward Katumba Wamala bw'abadde ava mu maka ge ekisasi enkya ya leero agudde mu batemu abasasidde mmotoka y'amasasi agasukka mu 10 okukakana ng'agasse muwala we ategerekese nga ye Brenda Katumba Natongo abadde yaakava emitala wa mayanja. Omugoba wa mmotoka ya Jeno Edward Katumba Wamala ategerekese nga ye Haruna Kayondo naye afiiridde mu nsasa geeno era mu kiseera kino Jeno Katumba Wamala ali mu ddwaliro gyaddusiddwa okufuna obujjanjabi obw'amangu. Kigambibwa nti abajambula bano babadde batambulira ku pikipiki bbiri era nga pikipiki emu ebadde mabaga wa mmotoka ya Jeno Edward Katumba Wamala endala ng'eri mu maaso ge. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu avumiridde ebikolwa eby'okutta abantu bigenda mu maaso mu ggwanga n'asaba bannayuganda okufaayo ennyo ku bulamu bw'abantu kubanga bukulu nnyo eri omutonzi. Tufunye amawulire amabi ag'abazigu abalumbye Jeno Edward Katumba Wamala n'ekigendo eky'okumutta naye era basse muwala we
ne driver kitalo nnyo mawulire ago mabi era njagala okukoola bannayuganda n'abantu ba Katonda tusseeyo omwoyo ku bulamu kubanga obulamu kikulu okutta omuntu okutta abantu si kirungi n'akatono n'olwekyo nsaasira obukulembeze waffe mu Uganda nsaasira maama Catherine Katumba Amala era ne famire yonna ne famire ya driver wa General Katumba Amala olw'okufiirwa kuno ate mukama wabudde budde ne munaffe amujjanjabye. Omwogezi w'eggye lya UPDF Brigade ya General Flavia Byekwaso ategeezezza CBS nti bakyasobeddwa olw'ettemu eriguddewo naye ng'okunoonyereza ku ttemu eryo kutandikiddewo. Tufunye amawulire agakakasiddwa nti General Katumba abasajja babadde ku pikipiki enamba tennategeerekeka bulungi y'abantu babadde bameka ne babadde ku pikipiki bakubye emotoka ye amasasi era wajikubye amasasi driver afiiriddewo mubaddemu ne muwala we naye n'afiirawo afande ye General n'afuna ebiwundu era n'addusibwa mu ddwaliro Malcolm ate ekyo bamugye ne bamutwala mu ddwaliro eddala okufuna obujjanjabi ekyo kyenyinza okwogera saawa zino okunoonyereza of course kwatandise dda era kugenda mu maaso okweyongera okumanya biki bantu bangeri ki bano kiyinza kuba nga kyavudde ku ki kyekyakitadde mu circumstances zibadde zitya ebyo byonna tujja kuba tutegeezebwa okunoonyereza okunaaba kutuwulidde biki ebibaddewo owabiri kunaaba kuzudde. Okumala emyaka kaakano egisukka mu kumi, bannayuganda bangi ab'omuwendo batirimbuddwa mu mbeera efaanana bw'eti naye nga enfa yaabwe esigala tetegerekeka n'akamu. Mu bano mwe muli eyali amyuka ssaabawabi wa gavumenti Joan Kagezi, eyali omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kaweesi wamu n'eyali omuduumizi wa poliisi mu bitundu by'e Buyende Muhammad Kirumira. Abalala abattiddwa mu mbeera y'emu ye munnamagye Meja Muhammad Kigundu eyattiddwa mu bitundu by'e Masanafu, eyali omubaka w'ekibuga kya Arua Kano Ibrahim Abiriga, bamasheikh abasukka mu kumi battibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'abalala bangi. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka, omukozesa okutulugunya omukozi oluvannyuma lw'okumuloopa mu obuyinza nga munnamateeka Sylvia Nambiru Mukasa bw'annyonnyola. Singa ntulugunya ndi mu woofiisi yo, gwe bboosi wange, gwe mukama wange, naye wategeddeko nti nakuloopomye mu woofiisi ya kalisoliso ya gavumenti. Katonda niko okumbuza emirembe mu ngeri etampa mirembe kutuula kukola mirimu gyange. Oba nongoba kubanga otegeddeko nti ki nafuse omulyolyomi, ekyo nakyo kimenya mateeka. Era oyo omukulu aba akikoze mukamaawo bwe guba gumusinze, basobola okumusiba wakati w'omwaka gumu n'emyaka etaano oba n'asasula miliyoni ssatu oba byombi. Akabundu kababaka ba paalamenti bannakibiina ky'NRM aba paalamenti y'ekkumi n'emu kayitiddwa olunaku lw'enkya ku ssaawa nyeezi okunkya okubaako ensonga ez'enjawulo ziba mumuunyamumuunyamu ng'ababaka ku nsonga ezikwata ku paalamenti eno. Kitegere ekisente ebimu ku bikulu abano bye bagenda okwogerako kwe kusomesa ababaka ku ngeri gye balina okwesibamu n'okwegabanyamu mu bukiiko bwa paalamenti n'okubategeeza obukiiko obuliwo mu paalamenti buli mubaka kw'anaasinziira okulonda w'akakiiko akamukolera. Ebyo nga biri bitya, abaka ba paalamenti bonna 529 abali mu paalamenti y'ekkumi n'emu buli omu aweereddwa akakonge akali k'amannya ne constituency emu gy'akiikirira nga kano ke kakola ng'endagamuntu ya buli mubaka okuyambako ababaka bano okumanyagana amangu ennyo. Olunaku lw'eggulo abamu ku babaka ba paalamenti baasabye nti waakiri buli omu aweebwa akakonge oba ekipalati ekiriko amannya ge ne constituency gy'akiikirira kibayambeko okumanyibwa amangu. Obukonge buno buli mubaka wa paalamenti wa kuketimba ku Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asinzidde mu lukungaano lw'abannamawulire Namirembe n'akakasa nti okusinza obutafaananako nga bulijjo kwakumala essaawa bbiri era omugenyi anaaba atayitiddwa mu butongole si
Songa abantu balala basabiddwa okusigala mu maka gaabwe mikolo bagigoberere ku mikutu gy'amawulire okuli Kyabbasa n'okwongera okugoberera amateeka agayisibwa ab'ebyobulamu ku kirwadde kino ekizzeemu okuwanika matanga mu ggwanga. Saabalabiriza wanjagidde abavubuka abafunye akasoka 12. Kale nno ennaku ezo twafuna omukisa ng'abalabirizi ku Zoom ne tubeera n'omusomo n'abaana abaakolera ddala akalagala kano AstraZeneca abali byavudde mbibuuzo ebya Islamic Primary Leaving Examinations ebyabayizi abaatula ekibiina ekyomusanvu omwaka oguwedde 2020 nga ku mulundi bino era abayizi 1686 bayitidde mu ddaala eyisooka, abayizi 5 mu ddaala lyakubiri, abayizi 189 ddaala lyakusatu, abayizi 1622 bayitidde mu ddaala lyakuna, abayizi 7 bagudde kyabugazi, ate abayizi 14 baalemerera okutuula ebibuuzo ebyo. Akolanga Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammadu Kibaati bw'abadde akulembeddemu omukolo gw'okufulumya ebibuuzo bino e Kabuusu mu kibuga Kampala, asinzidde wano n'asaba abazadde okumalawo omwagaanya okuziba omwato wakati waabwe n'abasomesa era bafube nnyo n'okukolerera abaana baabwe okufuuka ab'omugaso mu ggwanga lino. Nandi omu ku bazadde tulina obusungu kummwe bungi, ate nammwe mutulinako obusungu bungi, muggale omwagaanya omwo. Ensindika gye musindika abaana awaka, ennyumya gye munyumyamu n'abazadde babawa abaana, era buli yenna yenna ddayo n'alaba ng'abaana be baakendeera, weeyaze weeyaze, ate nga kakasa muleme kuwaayiriza COVID, be bakendeera babatwala masomero amalala. Yo COVID yavuddeyo, yagenzeeko ku liri olyo genda weeyaze, yogerayo. Nti embeera ya COVID-19 ebakosezza naye basobodde okugivuunuka. Ebigezo bibadde byabyafaayo nnyo kuba tubikoze mu kiseera kya COVID, embeera buli omu agimanyi nga bw'ebadde, naye twebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti atufunyemu ebyenjawulo. Bisooka nti abaana bakoze bulungi okusinga aba 2019. Lwaki?